bulijjo oyina egya gavumenti naye omuntu wa wansi ono abadde talina muntu amwogerera. Obubbi bususse, impunity esusse, ate nga beegatta n'ebitongole byaffe poliisi kooti. Omuntu wa wansi n'abonaabona. Tulina okulwana tutereeze, tuli proud of you, otuwe ekyokulabirako. Ffe abali mu buyinza naffe ng'abava wansi tulina ekyokulabirako kye tulina okukola nga tukola emirimu gya president. Weebale nnyo, weebalire ddala. Era mu kaseera kano olw'okuba ye mugenyi waffe omukulu ffe ab'e Bwaise, nze nange ndi eno si bwe kiri. Twanirize minisita waffe atugayidinge atubuuzeeko. Weebale nnyo Dr. Minisita w'abantu abawansi ababulijjo alwanirira abantu. Mwanyinaze Special Presidential Assistant Special Duties mukyala Fiona Balungi gye mugambye nti akwata ababbi ne gye tuva ava kukwata ababbi. Era tubalese bayingidde komera n'operation ekyagenda mu maaso ali mu bakwata. Okuba nti mulinze wano abadde alwanagana n'agabbi ataagagagga nga gakolagana ne poliisi ne kooti. N'olwekyo mwebale gumiikiriza naye nga minisita nze nkubuulira bano bannabwayise bakimanyi. Nsomedde ku Biraali na kwa Piawazi, nkulidde Bwayise, kojja wange mujjukira Frank abali esiima wali ne babajjo. So ffe tugulidde emyala wano mu Bwayise era nga wano tugula emmere okuva nga ndi muto paka kati. Sempa mulanga president we mbadde nga muleeta muno abagabidde bali ababazze ebyuma awo mu industrial area mba nwana nange nzizaawa. N'olwekyo minisita bw'aba wano mba nnina nange okuba nammwe ne tulwanira wamu. Muyina omukisa ndi ku lukiiko lwa prime minister oluli mu by'obutale. Era ava waggulu okimanyi bulungi nti bwe mbadde mulaba nga nnwanyisa owina okugikomyawo mu gavumenti Kisanja, paaka enkadde Kisanja, Nakasero Kisanja, Kiseka okubijja mu bagagga bizzayo mu gavumenti Kisanja. Bano olujja lw'abalema byonna ebyo ekiyitibwa akatale president tayagala goba bantu ba mu butale. Yatuwa directives mu meeting honorable ministers sendyeyo ne honorable mama wangu wa Kampala mwe yali ne ba RCC bonna ng'alagira KCC eyongere gula bitundu obutale bubiri buli division nga bwa government. Kati bwe batunda obwedda akaliwo ekyo kiba kikyamu. Nze honorable bampuninze natuuka nze okutandika okuumwa bwentyo si kuba nti nina abalabe b'ebyobufuzi wabula abagagga ab'omu Kampala ababonyaabonya abantu ba wansi. Mukimanyi bulungi president Nakasero baali bamutunze n'amugula n'addira abantu. Paaka enkadde mukimanyi erimu ploti abagagga ze baagabana nakati bwe muba mulaba ne bakubawo ebimeeza. Nze nakeerawo ne mbagamba ba KCCA nti abagagga bajjewo ebibaati ebyo baali bakubye. Ne prime minister enkeera n'addayo. Paaka era weeri ekola president n'agamba abataxi basigale nga bakolerawo oba abagagga bali basasula era gavumenti yeyina obbasasula so sigobawo bantu. Ne tugenda mu Owino nga bagitemyetemyemu. Mwami Kayongo nkimanyi tebanjagala ne ttiimu ye naye tebaalina kyakkola era akatale kaakomawo mu gavumenti. Ewa Kiseka honorable side eno era directive gy'oyineemu president yagamba ne we bazimbye obuyumba abagagga abakozi ba gavumenti nga buli mwalina obuyumba 15 naye nga abanaku tebalina. President yalagira akatale akukaddire gavumenti ne wano we bagenda ewali eweerere eke 5 era bazimbewo akatale ka gavumenti. Ekasubi mwalaba baali batundira ku kkubo president yabazimbira akatale. Bwayise bwe twali wali mu campaign mujjukira mu campaign nga ntambula ne president n'abasuubiza naliko n'abagamba ab'e Bwayise ngenda bazimbira akatale. N'olwekyo honorable ebyawano mbimanyi naye nga bw'olabye eri abateeka omuntu ne bamuteekamu ssente naye n'abakozi baffe aba gavumenti bangi abateekebwamu ssente ne batulugunya omuntu wa wansi.
naye nkukakasa Honorable nga ndi naawe ku ttiimu ne mwannyinaze n'abalala mwembakakasa tulina okulemerako. Pulezidenti Museveni tatulugunya muntu wa wansi. Zino abakolera nassale omuntu wa wansi mwalina okukolera. Kati omugagga omu ogoba otya abantu 1000. Ezo sente teziriiko bisiraani. Kyemuva mulaba nga babwatuka ne bafiira mu buliri lwa kutulugunya bantu. Nga ebisiraani n'ebikolimo bibajjudde. Nga tukyakola ne ku Pulezidenti Museveni nze siri munnabyabufuzi. Mbakakasa wallahi. Muwulira tujja kubeerawo. Mukama wange ono yemu ku abalemera ku mazima. Ate nze alemera ku mazima ne bwagamba kati ntulumbe Kalamoja mugambe ekaabe. Kubanga nwanirira muntu wa wansi. Sebo Honorable. Omulungi gwe twagala ennyo. Mukama wange mwannyinaze Dr. Hilary Kisanja n'abalala mu bitiibwa byammwe. Mukama mulungi. Nsigenda kwogera bingi olw'okuba bye nandyogedde yabyogedde. Lwakuba yagambye nti ye si munaabifuzi si munaabyabufuzi. Era nange bwentyo nze siina sayidi kwengwa ndi wakati. Kati ebigambo byange yabyogedde siraba kikyenjogera. Naye njagala kubasaba nti mubeere bakkakkamu temwevuma gavumenti. Waliwo individuals abatuula mu offices mu gavumenti ne bavuganya erinnya lya gavumenti. Naye ebyo twabisitukiddemu tetukyabigaana ndaba kati tuli ttiimu nnene. Waliwo abatabyagala bw'oba toli munabyabufuzi waliwo byogaana because abamu abakola ebyo ebya politics ebyo they feed their stomachs. Kati waliwo atawa lubuto lwe ng'awa bantu. Kati ze nebaza Mukama nti kati nyina ttiimu. Era buli lwentuuka ne Mukama wange abantu tuvaawo nga basanyuse abakola ebikolobero nga babasibye. Era njagala mbasuubize nti wadde wano tetulina omukulu wa poliisi. I'm sorry, is there any akulidde poliisi ali wano? Kati ekyo kitulaga kiki kye bali mu kukola. Because bw'obanga oli poliisi nga bakuinfominga obeere wano ku kifo kino n'oba nga toliiwo olwaleero nga toliiwo oyo ensonga tujja zitwala wa IGP atukule lwaki tali wano. Ekirala kyensembyayo kyala abakola ebikolobero ebyo bye mugamba. Because nze nasinkana abasajja ababiri mu ofiisi ya minisita nga muzeeyi amuwadde directive naye ndaba nga abasajja balwanirira bantu ono senono ne munnooli. Era kati mubeere bamativu nti mugenda kulwanirirwa abakola ebyo ebikolobero tulina okukwatagana ne poliisi. IGP waggulu anoonya abo abakola ebyo nga bali supported by poliisi. Okujja mu katale kano ayina okubanga enkaayana bulijjo eziriwo zitujjiddewo obutafaananako na banne baminisita banne ababadde bakozesa ebiragiro mu buwandiike. Yakoze ebintu bibiri, awandiise ate n'asituka n'akola ki n'ajja. Abasigadde babadde batuwandiikira buwandiikizi nti kola kino. Kaakati olw'okuba ayimiridde wano ku lw'abantu teri agenda kudda mu bantu bano kuba ekyo bulijjo ffe kye twetaaga. Kola kino ate nga bakama baffe naye asituse ye kennyini ne yeegatta n'ajja mu bantu era n'ayisa ebiragiro ng'ate abirese abiwandiise. Byayisizza bye bikola okuva kati okutuuka nga pulezidenti bibisikire. Nagenda okutuuka nga waliwo DPC eyagenda, kati waliwo DPC owookubiri. Ekyo ekyokugobwa Professional Standards Unit yeba ekyekinga emirimu gye oba mirungi mu kawempe oba mibi. Bwe giba mibi bamugyewo naye nga tetusuubira nti yafuusa omubi. Today marks an end to the long-lasting wrangles in this market. This market has had wrangles ranging from vendors to owners of the market. So the other ministers I have been directing in writing
and have not been reaching out to the ground. So it has been upon us to put their directives into action. But today marks the end of all these wrangles that the State Minister for Lands has been here. He has written directives over this, and he has clarified on the ownership of this land. So from today onwards, nobody should attempt to come into the market unless they have a new directive from His Excellency Lyakatale Museveni. Other than that, I am ready to provide